ekereza omwezi ogwokusatu mwaka 2023 nze Sharifa Namuyomba okusomera amawulire agataliko mutuntu ne lunaku lwa kutaano sigenda gasoma nzika ngenda gasoma n'abaana be mulabyeko nga tutandika babula Fulana Kids abaana abakazanyiriza abo abakopa filimu z'ebweru batuzanyira ebikomando nzano mu Uganda batono nnyo abalina enkola eyo n'olwekyo bajja kuba batunyonyola lwaki basalawo kugoberera abantu we batyo agataliko mutuntu nga tandise n'enkuba etonye olunaku olwaleero esanyalaziza ebyentambula mu Makindye Ssaabagabo lwa nguudo mbi ena abakulembeze basabye bekikwatako okubayisizaamu greda ng'olwe balinda n'enteekateeka za gavumenti. Enkuba etonye ensangi zino ereka bangi nga balaajana olwa bizinensi zaabwe okugootaana ng'ate abalala bakaaba nguudo. Tulina okusomoozebwako enguudo emikubona tulagana agakkirira mu mayumba g'abantu mabi nnyo. Naye mukoka yenna bw'ajja bw'ati n'ayingira mu mayumba g'abantu waliwo abaana babiri katono baffe. Batusuubiza okubeera nga batukolera enguudo n'ebirala naye batuuka okubeera nga ate bo batuusa mukolo. Mu Makindye Ssaabagabo mu bitundu by'e Bunnamwaya Myanama n'Endejje w'otuukayo obula kudda gy'ova. Enguudo zeeyongedde okwesima nga n'emmotoka ezisinga tezikyayitayo. Abatuuze bakitadde ku bavunaanyizibwa okubeera nga tebabafaako nga ne greda zibandibadde batandika nazo mpaawo gye balabako. KCC ekasiteewulira olwo n'abagikubira essimu ne bagigamba bali wali eri bali mu kusolooza ssente bali mu kukola ki bajja batukwata bukwasi naye nga tuli bubi nnyo. Meeya yitakwatagana abo abaaliwo nga bamwami Kawere yensonga lwaki enguudo ezo ziganye okukolebwa naye nga zaali mu process ekolebwa. Abakulembeze omusasi waffe baayogeddeko nabo basabye bekikwatako okuvaayo okubadduukirira okulaba ng'embeera etereera. Wesaweerwayo nga wali wafaanana singa wawofa awekuta omuliro faya terina wekola ki terina weeyita n'olw'ensonga eyo tukozezemu omulimo bakwasaganyize wamu tusobole okumalawo ekinnya kino kibadde kitandise okutta abantu. Ngala kukubiriza municipality ya Makindye Ssaabagabo eveeyo kola ogwayo kubanga basolooza property tax ssente